sanse nyo abatulaba abalikinga omukutu gwaffe abasubscribing press times uno omukutu kukuwa ebyafaayo bya Buganda n'amawanga amalala n'abantu bonna abali mu Buganda n'ensi okutwalira awamu nyaganya okwebaza Abaganda amawanga gonna 52 agali mu ggwanga Buganda amawanga gonna abasoga abateeso abaki amawanga gasuka enkaaga gali mu nsi Uganda nawo bonna abali ebweru twebaza nnyo webali ddala kwagala mukutu gwaffe ogwa press times okuva gye twatandikira ng'ensi ekyali mu wawa ne tujja mu Buganda ne tuva mu Buganda kati nkyabawa njukira nalimba bulidde engeje programu yaffe engeri gigero tambulamu tugenda kuva mu 12 kintu paka we tuli kati mu 2 mugumu February kaye mbaje ke mabega twakomanga amazo babulira muteesa wa Rugembe mukabya nijja ne tukuba mwanga mu 10/8/84 twaifu ino kuddako okola ki okuba entalo za madini mu 10/8/88 abawagizi baffe ne batugamba ne bambuza ebibuuzo nti Kabaka ki yali asinga obukambwe bw'oba oyogera ku mwanga nti yatta abajulizi Bakabaka ki abaali basinga obukambwe n'engamba katukomewo tusoke tuddeke emabega jijenga imbabuli ya Kabaka ki n'ebintu bye yakola kati nga Buganda tena ng'ensi tenafuuka Buganda waaliwo kye tuyita ensi muwawa era ensi muwawa ya mu 10/2 nga kintu tenabakwatana mulondo tulabanga omu kubalangira ensi ekyali muwawa Kabaka yasembayo gwe bayita Bemba Musota Bemba Musota y'omu kubalangira abaali bazaalibwa Kabaka Buganda era y'omu ku Bakabaka abasembayo ab'oluso olwasooka generation yasooka ey'ensi muwawa Kabaka Bemba Musota we yakisa omukono kintu n'akwata enkasi kati tugenda tandika ku Kabaka Bemba kubanga bali tubayita Bakabaka kubanga ensi yali tebaafa kubanga yagamba Bemba Musota Bemba Musota Bemba ngo nfuuka ngo Bemba mpologoma Bemba mpologoma Bemba muti muvule Bemba muvule ebyo bibyalemesa omufuula ki Sekabaka yira Bemba Musota yayina olubijji omulimu omusamba gwe bayita rubijji ogwo omusamba rubijji gwatandika mu 10/15 kivuga gamba okwatiikirira ennyo nti Bemba Musota Bemba Musota kubanga ekintu musambwa omuzimu weguyingira object weguyingira ekintu kye tuyita omusambwa kuba ne bagamba nti erijinja lirimu amaanyi mubamu omusambwa ogwekweseemu oguba n'amaanyi ne bagamba ogwo omuti gwa Nakayima gulina amaanyi mubamu omusambwa ogugufuula ogukuwa amaanyi kyokyo ekiri eŋŋombe egamba Bemba Musota Bemba Musota Bemba nga ndi nfudu mbaki nfudu Bemba nga ndi nnyanja ndi mugga kati nga olaba omugga mayanja gulimu omusambwa mayanja olaba omugga lumansi gulimu omusambwa lumansi ogwatuga abantu abali mu biseera bya Idi Amin yagusaddakiranga bwe twajja mu biseera by'obote yagusaddakiranga omugga lumansi no ne Museveni mu lutalo mu 1983 yagusaliranga kubanga gwatuganga nnyo abasirikale ne mayanja baamusaliranga yatuganya abasirikale ba Museveni esinga awo kakati omwana wa Firiro ogenda kuwa omutwalo okulaba Sekabaka yali asinga obukambwe soko twala awo Sekabaka kati yali asinga obukambwe katugenda tandikira ku Bemba Musota Bemba Musota Bemba Musota Imba nyonyodo omusamba we gulingira ekintu kyonna ne guba jinja ne mugamba jinja yo lirika amaanyi kati nga olaba jinja kaloli wali kwa luke misambu wali amaanyi ago kati Bemba Musota Bemba Musota yatta abalangira bangi nnyo era bagamba nti Bakabaka abajja batta abalangira abatta abaganda aba abantu baabwe
abakopi bali abamba manyi mwanga bamanyi kalema eyatabalangira wane ewa ekatereke ne Bemba Musota yatabalangira banji nyo natagala bamutwale ko bwakabaka yasuka natabalangira abasuka 10 uyatabalangira abasuka 10 omulangira omuto kintu nadduka naddukire busujju nabalangira nabambejja ne bakora olutalo lwasooka okujja okujjako Bemba Musota niruwa bale merira ne baddayo kati nabatta we mukubatta naddayo ne kintu naddukira wa esese wadukire esese abali awo katikiro wa Bemba Musota namuwabula namugama ne ono tabalangira no tana abantu onofuga ki namugama nawe tomanyira kankutte katikiro mukibi eyali katikiro wa Bemba Musota mu 10 mu 15 naye nakola ki naddukira wa esese mu 10 mu 19 na 9 mu 5 naddukira na esese nagira naye gatta ku ki omulangira kintu esese kintu nagenda ngakula kubanga yali akyali muvubuka nga akyali myaka nga 8 nakula weyaweza emyaka 15 kintu nakola ki naye nagatta ki natandika okukola ejjeririe ajje alumbe Bemba Musota katula ba kintu alumba Bemba Musota naye teyayitawa busiro kubanga Bemba Musota yali ali mu busiro teyayita maokota ku mwalo yayitira kyaggwe kyaggwe ebitundu by'okumwala ebyakatosi byonna byali ande byali biri wansi wa Buganda eyo katunawula bakatosi omwalo katosi oguli ekyaggwe nabyo byonna byali emukono byali bitundu bya Buganda ebiri ku mwalo ku nsalo ku mwalo gwe tutana rubalo omuganda rubalo oba Victoria kati kati munnaye gye bayitira nagwe ekyaggwe najja nagwa wa ekya ddondo kati waliwo n'akabira akabira mwawulya nya akabira k'ekyaggwe ekyaggwe eyo akabira kati Bemba Musota wafuna obubaka basipayi be nga bamugamba nti omulangira kintu akomyewo aze kulwanisa n'asindika ki abagalagala n'abambo bagende bakwata omulangira kintu eyali omuto gwe yalemera okutta gwe yamugaya na teyamutta n'agenda n'asindika kati abantu be yasindika olredi baali bwe basindika mu lutabaalo bwe yasindika Bemba Musota baali bamanyi katikiro nti naye yaddukira sese kati ate katikiro naye gata ku kintu kati bwe baatuuka mu lutabaalo ne balaba ati nga balwanisaani eyali katikiro waabwe ow'empisa ne beegatta ku kintu ne bajja era olutalo olwasooka lwatandikira mu Lubigi awo nga toyinza kusala kubanga Bemba yagamba nga Bemba Musota mba Musota era Lubigi omusama Lubigi gwasala nnya abasirikale abambowa baani ba omulangira kintu era baafiira nnyo abagalagala baasukka 10 baafiira mu Lubigi awo omusamba Lubigi gwabasala nnyo kati munnaaye ne bakola emikolo ne bakola saddaaka ne basomoka Lubigi naye Lubigi bwe bamusomoka currently wali we bazimba Northern Bypass Lubigi era Lubigi bwe bamusomoka ne beeyongera ne bakkirira ekitemu olwo balumba Nnaggalabi okuttira waani Bemba Musota kati balumba Nnaggalabi ekifo kye bayita kitemu kyajja ku mulembe gwa mu 1199 olwo lutalo sinzigu olutumisa ekifo wali kitemu ensangi kwe kyavo kituma kitemu kubanga Bemba Musota yatirawo abantu bangi nnyo abalangira n'abambejja n'abasirikale ba kintu yabattira nnyawo ekitemu kwe kyavo ekigambo ekitundu ekyo kiyita kitemu ekiri wakati wa kyengera n'ensangi kitemu ekyo oba ekigamba kitemu nabbingo eryekkubo mulitegeera bagenda ku lw'e Masaka era kyekyavo kiyita kitemu kati bwewawangula olutalo lw'ekitemu Bemba Musota bagenda okulumba ebudde Nnaggalabi enakasozi awo wonna nga beera bwezi paka bakuba ani Bemba Musota ne bamutta awo yo Kabaka yatandika we yavaako kintu kwe kutandika Obuganda n'akuŋŋanya ebika ebisooka biri omukaaga okuli olugave okuli ennyonyi okuli empindi okuli envuma n'ebika ebirala ebyasooka omukaaga byebyegatta n'ebikola Obuganda awo Kabaka kintu
watanikira ensi Buganda. Abamu bagamba nti abantu beegatta obungi okuba Bemba Musota ne bakola Obuganda bw'abantu ne bakola Obuganda, naye yongereza yakubiri. Eyokusatu bagamba nti nno bwali buti bwe bwakola Obuganda, naye ng'engereza Kabaka Buganda yali wa mirembe, kati emirembe gintu gye yaleeta mu nsi. Ni bagamba nti nno alese emirembe gya Kabaka Buganda jajjaawe kwe kufuka Buganda. Kati yoyo Kabaka Bemba Musota yali mukambwe nnyo, yatta abantu bangi nnyo. Bwe tuva Kabaka Bemba Musota kintu teyali musajja wa mirembe, kintu yaleeta emirembe. Abantu kwe baayigira edda, abantu beesibanga ki? Beesibanga ndagala. Kati kintu we agende Butambala, Butambala bayitanga bukunya nga tebalina magezi ago nti geesiba ndagala, geesiba. Kati kintu ave Butambala emabanda ku lusozi Nakyejwe, abengo bamanyiyo nnyo, eyo waliyo olusozi Nakyejwe n'olusozi Kasajja. Kati wagende Busujju, asanga abantu be Busujju nga beesiba ki? Nga beesiba obusujju, ebikola by'ensujju, pumpkin. Ebikola by'ensujju obimanyi biba binene. Nga babyebikka wano n'emabega. Abakyala ne babyebikka ku mabeeri. N'agamba, abantu beno nga bagezi nnyo. Kwe wabuuza nti ate ebikola bya kinti bya nsujju, kwe kutuuma essaza eryo Busujju, ekifo ne bakituuma Busujju. Kati era gye yasanyuka n'asimbayo n'olubiri ne bayita nono ku lusozi Magonga. Era ab'emagonga ne beeyagala nnyo nti Kabaka azimbye n'olubiri. Naye kintu yakulembera nnyo. Kati kintu n'azaala Nabakka. Nabakka teyali mukambwe. Kati Nabakka n'azaala Omulangira Kalemeera. Kalemeera n'agenda e Bunyoro gye yazaalira omwana Omulangira Kimera. Kimera omukyala wa nnyana yamuzaala. Awo tuli mu 1225. Kati Nabakka waakisa omukono n'abagamba, nnaye omwana wange namuweereza, Omulangira namuweereza ki Bunyoro ekibulala. Wa muganda we yali Kabaka we Bunyoro owinya owolubereberye kwe kugenda omukima, ate yaleka akoze y'ensobi nga yagadde muka Kabaka w'Omukama eyo, n'akola ki? N'adduka kali mu kujja Omulangira Kalemeera, n'akola ki? N'afiira mu kkubo, n'akisa omukono mu kkubo, ne bagenda ne bakima Mugema, n'akima Omulangira Kimera. Omulangira Kimera ye yajja nga Sibwana nga yakuuma entebe, n'ajja naye n'ali Obwakabaka mu 1275. Omulangira Kimera yakadiira nnyo ku bukulembeze, kubanga ye yatandika mu 1275 mpaka 1303. Kati Omulangira Kimera yazaala Kabaka Kimera n'azaala Omulangira gwe bayita Lumansi. Omulangira Lumansi yali musajja w'amaanyi nnyo nga naye yali mukambwe, era abantu b'ekyaggwe around Katosaawo bwe baali bajeemulukusi tebakyawulira Kabaka Kimera, n'atuma Omulangira. Omulangira Lumansi agenda ajeemulure abantu abaali bajeemulukusi abaali batawuliriza biragiro bye, n'agenda ekyaggwe okubalwanisa, n'abalwanisa nnyo. Era mu kubalwanisa ennyo n'akola ki? Yafiira ku lutabaalo. Era mu kufa waliwo omugga, yafiira ku mugga. Omugga emu ye tributary y'omugga Sezibwa, ne bagamba guno olusalosalo lwafiiriddemu lubeere ki? Nga olaba gye tuyita gale region, nti mukoka waaba akkirira mu ki? Asima ekinnya awo mwe yafiira mu kinnya ekyo, n'afiira Omulangira n'afiira, ne batuumawo ekinnya Lumansi. Kati omugga ne gugenda nga gukula, gwava omugga Lumansi ekyaggwe, abagenda ekyaggwe bagumanya omugga Lumansi. Omugga Lumansi ogwo gukwataga kusezibwa mpaka ne guyiwa mu River Nile, bagumanya ababeera ekyaggwe. Omugga Lumansi gwavako Kabaka oyo Omulangira Lumansi. Kati Omulangira Lumansi yali azadde omwana gwe bayita Ttembo. Omulangira Ttembo oyo awulira nti jajjaawe yaleetera kitaawe okufa Lumansi, naye Omulangira Ttembo natta jajjaawe Kabaka Kimera mu 1303. Kati obukambwe bwa Kabaka bw'Omulangira Ttembo naye bumufuula omusajja Kabaka omukambwe, era omuzimu gwa Ttembo gwa Kabaka Kimera ne gutaani gwe gwasuula muzukulu we Kabaka Ttembo eddalu. Era omuntu waagwe eddalu bamugamba nti nno agenze akyalidde Ttembo kubanga atalina manyita gwa ddalu, kubanga engeri Omulangira oli we yagenda okuyigga n'akola ki?
na nadda kumutala na gamba nti jaji ya dairi kumutala nzenzireno tuige kwa zeno ga etigeni ruache cha kutani jaji yawe akwato wa Kabaka katibibo mkulagi denti Kabaka yasoka yaliani Kabaka Bemba Musota, Bemba Musota amba Musota. Kati nkulaze nti Kabaka owokubiri yali omukambwe ennyo yatuka n'okutta Kabaka yali jajjaawe Tembo naye yali mukambwe ennyo n'agwa eddalu kubanga buli yamusalanga mu maaso ng'amutta ng'akuba tefumu ng'amufumita n'agamba nti ki buli agwa eddalu atenda manyita gwa ddalu agwa eddalu agamba akyalidde omulangira Tembo eyingiriza mugimanyi kati ne tujja ku Tembo waliwo era Tembo ni unangira Tembo waliwo Kigala awo waliwo Kayima kati waliwo Kayima yali Kabaka waliwo Kayemba ni Kigala nabo waliwo kati ne tudda ku Nakibinge sigalinga mulabo omukutu gwaffe omukutu gwe Twitter press times gujja kuwa ebyafayo bya Buganda n'ensi Buganda bwetambula niyanza nnyo niyanze kumusigalinga mutulaba.